Afunayo akawala akato bw'asanze sugar mummy beesabudde olusabula. Byempuliddeko mbu mu kibuga. Omanyi ennaku zino nze mbagamba nnyo, baana mwe mukola nnyo stunts. Ansuubire eno si stunt, saawa kunzanyisa bi stunt oba mumpulidde bulungi. So that is Lati Wizi muyimbi. Mbu asanze sugar mummy mu katale nga yamuteekamu ssente. Lwaki batulaze ku face ya sugar mummy? Yamuteekamu ssente, so amusanze n'omuwala omulala beekubidde mu katale tukutuku emisana, naye nga yeekaza biti alinga atalya ssente z'abandi. Nammwe muswaza. Abadde munyiivu nnyo, abadde munyiivu nnyo, ng'era n'okuyombayomba. Mubeere nga Jackson, omukazi omusajja azukka ono n'akola ayiriba. By the way, admire Jackster's courage, kubeera nekyaliwo nga musajja muntu wa family, ekintu kirungi. So bannange, muve ku ba sugar mummy n'okubba abakyala, mulekere awo. Mukyala waba akutaddemu ssente ze, mwagale. Mulowooza bo si bantu? Tugenda kulekayo emboozi ya Maulana adde ayogera ku luyimba lwa muganda waffe David Lutalo. Appreciate you banaye. David, ompagidde, webalire ddala. Naye bagambye oluyimba lwo lufaanana n'olwa Maulana mbu.